Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti, Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku olwaleero neera nzize okubalaga ebyo ebigenda obbayamba mu nsonga zonna. Nakugamba nti channel yaffe eno gyegatteko, buli w'ogyegattako bingi by'oba ogenda okulaba, by'ogenda okufuna, okitegeera kuba buli weweegatta ku channel buli kyenteekayo obeera okiraba, buli kyenteekayo obeera okiraba. Kati n'olwekyo olw'ensonga nti byenteekayo byonna bya mugaso ate bikulu, biba bigenda kukuyamba. Kati weegatte ku channel yaffe eno, nyiga kaalwedi awo ogyegatteko, likinga ne vidiyo. Olunaku olwaleero nzize nkulage bino ebigenda okukuyamba okwejjanjaba, naddala ggwe alina amabwa, nga mu butuufu oludde n'amabwa. Amabwa ago gatera kubeera ku mibiri, osobola okufuna ekiwundu, ekiwundu ne kigaana okuwona, n'obeera n'ekiwundu ebbanga ppanvu nga kigaanye okuwona. Kati oba olina ekiwundu ekigaanye okuwona, tunuulira ebintu bino bye ŋŋenda okukola. Biri biyitibwa ssere, biri bye nsoose okukwata biyitibwa ssere. Kati kino kino kigagi, ndowooza mukitegeera bulungi nnyo ekigagi. Kino kigagi, ekyo kigagi, ono gw'olaba ssere. Nkugambye bino bye ŋŋenda okukola oba bye njagala tukole ffenna ng'otunula nga mbikola, bigenda kujjanjaba ekiwundu. Ekiwundu ekyo nga kigaanye okuwona, kigaanye okukala, ng'oludde nakyo. Kati nno olwaleero ngenda kukulaga ebigenda okukutereeza ekiwundu kikale bulungi. Okitegeera? Naawe kennyini oba nga wakafuna ekiwundu, ng'ekiwundu kipya, kirungi okozese ebintu bino oteeke ku kiwundu kyo, kigenda kukala mu bwangu. Okitegeera? Eyinza okufuna accident, akagaali kakkubye, tosobodde genda mu ddwaliro. Kati kola ebintu ebyo by'olaba. Oli ssere, oli ayitibwa ssere, kino kigagi. Okitegeera? Kati gwe tunula engeri gye ngenda obbikolamu, bigenda kuba bikuyamba okwejjanjaba, naddala ggwe alina amabwa. Bino bijjanjaba amabwa, ng'olina amabwa gagaanye okuwona, oludde nago ebbanga ppanvu nga mu butuufu gagaanye okuwona. Kati olwaleero ngenda kukulaga ebikaza amabwa gawonerewo. Okitegeera? Nawe nga wakagafuna, nga wakafuna ebbwa, weesaze kambe, weekoonye, olwala luvuddemu, eddagala liiryo, ogenda kuba otereera mangu nnyo, ekiwundu kikale bulungi nnyo, ddewo otereere. Kati ekigagi, tutandise n'ekigagi. Ekigagi kiwaateko bulungi nnyo kano akantu k'okungulu, akakuta k'okungulu kawaateko ku kigagi. Ffe twagalamu, kati olaba twagalamu eky'omunda, okitegeera? Sooka owaateko bulungi nnyo akaliba k'okungulu ku kigagi, nga bw'olaba bwe ndi mu kiwaata, olaba ndowooza. Kati bw'omala okkiwaata, twagalamu ako wakati ako ddala, ogenda kulaba engeri gye nkajjamu. Ofuna ejjiiko n'okajjamu bulungi bw'otyo, olaba kiviiramu ddala bulungi. Ekyo kye twetaaga, kye kigenda otukolera kye twagala. Okitegeera? Kikyo kisuddemu ekisoose, n'ekirala kiikyo ndi mu kukiggyamu. Nkugambye nti bino bye ndi mu kukola bigenda kukuyamba okujjanjaba amabwa, gw'aludde n'amabwa nga gagaanye okuwona. Gano agakwata ku lususu kungulu ku mibiri, magulu, mikono, biki ebyo, weetemye, ofunye accident, okoze otya, bigenda kukuyamba okujjanjaba amabwa gawone. Nga amabwa gagaana okuwona, olwaleero tunuulira bulungi. N'oba tonnaba kugafuna, gwe tunuulira ekintu kino kye ndi mu kukola, kijja kuba kikuyamba. Ojja kugafuna oba munno agafune, omugamba bugambi nti tufune ssere, tufune n'ekigagi, tukole eddagala, oteekeko ku bbwa lisobole okukala amangu. Kati w'omala okuggyamu ebyo ebintu by'ekigagi, ebyo nno bye bikolebwamu, bye bakolamu oyiro, oyo oyiro gwe bakola mu kigagi. Kati ebyo w'omala obiggyamu bulungi nga w'obirabye, kwata ssere, oyo ssere, n'ogako obukoola nga bw'olaba. Nkugambye nti oyo ayitibwa ssere. Ssere oyo abeera mu lusuku, oyo gw'oyitako n'akukwata ku lugoye y'oyo gwe bayita ssere. Tandika omuyenga bw'otyo mu ngalo nga bw'olaba bwe ndi mmuyenga, olaba ndowooza mmuyenga, muyenge bw'otyo mu ngalo, omuyenge, omuyenge, omuyenge. Nkugambye nti ofuna bikoola bya ssere. Kati bw'omala omuyenga bw'otyo nga bw'olaba, agonda bulungi nnyo. Okitegeera? Ogenda kuba okiraba. Olaba? Kati omala musuule muli omuli biri bye wasoose okuggya ku kigagi, okitegedde, mw'oba omusuula. Olaba nziramu nnyinza omulala, kwegamba njagala ng'awera. Ssere, ebikola bya ssere buli w'obikunya bw'otyo n'obikunya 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 bigonda, ate bw'obigonda bibaamu amazzi. Olina okukozesa ebintu bino nga biri fresh nga wakabinoga ekigagi kirungi n'okikozesa nga wakakifuna. Aha, ndowooza olaba amazzi, birina amazzi ebyo ebikoola bya ssere. Kati bw'omala bigattegatte muli bitabuletabule mu kigagi, bitabuletabule mu ebyo by'oggye mu kigagi. Olaba ndowooza engeri gye mbikolamu, okitegeera. Kati bw'omala okukola ebintu ebyo nga w'obirabye, ddira obugumye amazzi bulungi. Amazzi w'ogabugumya, teeka mu bbaafu amazzi agabuguma, teekamu omunnyo nga mutini, tossamu mungi. Okitegedde? Fumba amazzi gajje bulungi, gayiwe mu bbaafu, teekamu omunnyo nga mutini. Omala kuteekamu omunnyo, funa akagoye akatukula, genda nga onyige ku kiwundu ekyo, kinaaze bulungi kitukule, naye ng'okinaaza n'amazzi ago agalimu omunnyo. Okitegeera? Kinaaze bulungi mpola mpola, kiveeko obuwuka bwonna obuliko, kuba omunnyo ogwo gutta obuwuka, omunnyo gutta obuwuka obubi obubeerako obukigaana okukala. Okitegeera? Kati bw'omala okukyoza bulungi n'amazzi ago agabuguma, ofuna akagoye nga kalungi n'onnyika amazzi n'okinaazaako mpola mpola. Omala okukinaazaako bulungi, kisiimule bulungi. Kati oyogere bino ebintu byaffe bye tuli mu kutabula bino, nga bwe nkugambye nti ssere n'ekigagi, obisiigeko, bisiigeko mpola mpola, binyige amazzi gatonnyeko gayingire mu bbwa omwo mpola mpola. Ogateeka wali bbwa wokka, onoonya w'olina ebbwa, eryo ebbwa erigaanye okuwona oba nga ppya nga wakalifuna. Nkugambye omunnyo mulungi nnyo oguteeka mu mazzi g'ogenda okunaaba ku bbwa nga tonnaba kussaako bino. Kati w'omala nyiga ebintu bino bitonyeze mu bbwa. Ng'omaze okunaaba bulungi, weesiimudde bulungi, ebyo obiraba, bikwate bulungi nnyo, obisiige ku bbwa mpola mpola. Olaba ndowooza ebirina amazzi ago ageegasseemu agasere n'ekigagi, ogalaba amazzi. Kati ngenda kukulaga, olaba kitwale nti awo waliwo ebbwa. Aha, amazzi ndowooza olaba okola mpola mpola bw'otyo n'obiteekako ne bikwatirawo. Okitegeera? Oteekawo, obiteekawo bw'otyo bulungi nnyo ne bikwatirawo. Singa onaakikola ku makya ne kawungeezi, ku makya kawungeezi, buli lw'okikola sooka onaabe ebbwa bulungi nnyo mu mazzi agalimu omunnyo nga gabuguma, omale oteekeko eddagala eryo bulungi mpola mpola bw'otyo. Kati omala okussaako eddagala eryo bulungi ku makya kawungeezi, ku makya kawungeezi, kati ddira enniimu, bakamulireyo enniimu. Enniimu eyo nnungi nnyo. Enniimu bwe bamala ogikamulira tebateekamu sukaali, ginywe, ginywe nga juyisi. Enniimu gy'oba okozesa okunywa, ginywe ginywe mu kaseera ako k'oba okozesa eddagala eryo, ojja kuba otereera, ojja kuba onyiga munda, onyiga ne kungulu, kuba enniimu eyamba nnyo nga temuli sukaali. Kijja kukolera. Beera bulungi, nkwagaliza owone bulungi nnyo, weeraba.